Atubo mulungi tukwaniriza nnyo webali kubanga otwegaseko nate onako olwaleero tuze tugenda kubanga tuwayamu tulabe ebintu nate nga bwe bitambula ennaku zino. Olwaleero negatiddwako Alhaji Nassa Ntege Sebagala gwe tuli naye era tugenda kubanga tuwayamu ku mbeera nga bweri mu ggwanga embeera ya COVID-19 ate era nga tukimanyi tuli mu kisiibo tosobola kuleka mbeera eyo. Bakadde baffe abali mu kisiibo embeera eno bagiyitamu batya okutwaliza wamu. Haji nsanyusa okulaba ssebo bali kubanga otwegaseko olunaku olwaleero. Bali nammwe kujja kulaba nga twogera ku bintu eby'enjawulo ate ne neebaza ne Uganda yonna okulaba nga tuyita mu mbeera ekola kyefaana bweti eyali tesobose nti tugimanyidde teribeerawo. Haji njagala obeeko nekyogamba ku nsonga ya Honorable Zaake naye efuuse ensonga mu ggwanga fakiti abamu balowooza nti bakadde baffe ab'ebyokwerinda tebalina kisa okubanga bakwata omuntu omulwadde bw'atyo ne bamutwala mu ddwaliro, naye kino kiva ku nsonga y'okuba nti Zaake yali adduukirira abantu be mu kitundu kye, si yasoose n'abalala tubalabye nga baagala okubanga badduukirira abantu baabwe ku kigambo kino eky'emmere bwe kya COVID-19 yajja, naye gavumenti yateekawo ebiragiro byayo. Kiki oyinza okwogera ku mbeera eyo okutwaliza wamu? Nze ngamba nti abakuumi b'eddembe baleme kukola nga kakusu akanyonyi kakusu kakwata bukusu bwe kagamba nti nfumira kisubi oduuka wano kakola ki tekateeka mu magezi muvumo bwaki yo muba musaaki. Akati bakadde baffe abakuuma ddembe pulezidenti okuba agambye nti buli akwatibwako yenna agaba emmere naye pulezidenti y'omu akugambye nti emmere ejja kukola mu Kampala situna emmere yawa yambyalo. Mwami Zaake akiikira ekitundu kya mu kibuga Mityana municipality. Obuzibu obuli mu Kampala bwe buli mu ki municipality bwe balonzi bamulonda bafanjala bagenda tufanjala agenda baneka kale bakibukoze bwikiro nti kale kalugezeeko tukulabe engeri gye tukwanaganyaamu. Akati olwokuba bagambye nti bonna naagaba emmere naye ng'ate bamukwate muyise mu ngeri efaana bwetyo ng'ate bannaffe abalala bamemba ba paalamenti baminisita tubalabye nga bagaba emmere aba NRM tebakwatiddwa then kitegeeza nti mubanka kakusu obukuba nti netness yakye gyoyagala nze ndowooza nti bonna akati ate akibalekedde mwaba akolera mwa Museveni muyige akulekayo gwomukubo oli mukozi we omuwa amagezi omuwabula akulekayo olwavudde wanaga kale mukwata lwaki Zaake nga n'abange bakola ki nga bagaba kati baswadde ate ne bamuta kati ali kiruddawa nigwe kola obukusu. Nze ndowooza nti abakolera mwa Museveni mumanye embeera ye tunula olulimi lutanganye ng'ayogera ate nawe osseemu amagezi. Abaka bano bandibadde bakkirizibwa okugaba emmere toyinza mugaana mu kaseera toyinza mugaana kumujja mugaba mmere n'oba nga otaddewo tax force era ekyo olwasinga bakoze ensobi n'osingaana omuntu avudde tamanyi kawempe gwe batadde agaba emmere kawempe agigabangani omanye nti waliwo kikyamu olegedde teekako n'oba nga tomwagala gundi no COVID yabadde tuyamba tujjawo bino ono wagundi wa movement ono wagundi but tuleme kukifunamu nti nze nkifunamu kyalibadde kyakuyamba ggwanga olegedde kuba kati bana nosiŋŋaana bano ab'e Kampala bebamanya abantu baabwe abakulembeze anti ekimu kye baatya ebyobufuzi nti abamu bazannya nnyo ebyobufuzi ekyo kireke kuba tuli mu bulwadde kano kaseera katono bwe banga bazanya ebyobufuzi nga kigenda okuyamba eggwanga kireke. Haji wagambye nti akawuka kano ffe tukatambuza ko tekatambula. Kakati abantu bano singa babakkiriza okubanga bagaba emmere akawuka tulabanga kandi bataddewo guidelines abakulembeze abaagala okugaba emmere mukole bwe muti
olegedde kakati nga bwe yagenze ku tax force kirungi nnyo niye abantu bano abamemba ba parliament be baali badde abasaale nga bagenda bagamba nti abo bantu baffe bali be bati bano be bati naye bw'ojjayo n'oleeta abasirikale n'oleeta abalala n'abalanga badde abalaba nga n'abantu babamanyi ate n'abantu bano bagezi nnyo bali smart kuba baddewo abantu ogyosiŋŋana nti alina abantu 3 naye n'apangisa abacuba n'afuna abantu abalala 5-6 kuba etteeka ligambye nti wensusangawo bwetukola ki bwetugamberi naye nga si bibaawo ebyo nebina naye nga te oli abeera wali amanya nti oyo omulonzi wange tulina bantu abo naye yalina okuswala yaliswadde naga nti namutunulako ntya tyabwega si babe so nze ndowooza nti tuggyemu bino byonna byonna nga tuyize ku kya Zaake siraba nsonga lwaki Zaake bamuyisa mu nkoleki efaana bwetyo ate nga ddala omaze okusalawo n'ogamba nti emmere tajja kutuuka mu bitundu ebyo naye nowerabira nti Zaake takiikirira ekitundu kya mu byalo akiikirira ekitundu ekya municipality ekya kibuga. Hati njagala twogereko ne ku nsonga ya Kampala kubanga gwomu eyaliko meya w'ekibuga Kampala ne waliwo abamu embeera gye balaba kati nga bagamba nti osanga singa embeera etambula bweti mpaka nti ekibuga Kampala kyandibadde kirungi bagamba nti saawa eno bodaboda nga bwe baziraba nti singa kigendera abo ba bodaboda ne bazikendeereza ddala mu kibuga Kampala oba ne bazikolera stages entonotono then ensonga ya taxi nti baasi ne zibanga zireplacinga taxi nga zezikola nti kyandiyambye naddala okuteekateeka obulungi ekibuga Kampala simanyi gwe bw'obiraba naye abamu bakitunuza eyo balinga baagala kibeere no bwe nali meewe Kampala ekimu ku kyandeeta kutereeza Kampala era ekimu ku kyandeeta okulaba nga twateekawo kwe kulaba nga tutunula Kampala bw'ogenda okukulaakulanya Kampala totunulira Kampala olina okutunulira ate ebitundu ebirala biriikirize Kampala najja nnyo n'engamba leka tuteekawo ebibuga ebitonotono kibayita satellite cities biriikirize eki Kampala nga bibuga ki ebyateekebwawo kati ekyokulabirako nti bw'ojja n'ogamba nti ojja kuliisa Kampala olina toyinza kukulanya Kampala nga tolina bibuga bino ng'olina okutuukuba ne Mukono Mpigi ne Wakiso Mukono Mpigi ne Wakiso gye bayita Kampala metropolitan area kati akati luli twali tugamba tweke ebibuga ng'ovudde Mbalala ovudde Mukono oteeke ekibuga Mbalala naye kati kyayamba bw'oba oyagala okukola ekikulakulanya Kampala olwaleero kiteeke Kawolo ze mayiro 25 omanye nti akati awo mayiro 25 emmoloka zonna eziva awalala wonna otaddewo kibuga zikomaawo olegedde wakati bw'ogenda ku saidi lw'eggulu kiteeke Bombo kyali kubeera Matugga naye kati kikyasaana kina kubeera luddawa Bombo nomanya nti kulakulanya Bombo emmoloka zonna eziva Sudaani wa zonna zikubenga zikola ki zidda zikomaawo kale bwe tugenda ku saidi ye Hoima oyite bayitayo wansi oyita ne Kakiri otegedde awo n'oteekawo ekibuga ekirala ze mayiro mmeka kalugambe buli mayiro 25 leka tuteekawo ekibuga nga kiyamba ekibuga emmoloka ezo zikole ki nga zonna era okiraba nti tuli mu Wakiso tuli mu Mukono tuli n'Empigi otegedde bw'ogenda ku saidi yeeno ogenda Mpigi wennyini obwokola ekibuga Ntebe olwedde awo kikoze eki kimala ono ku nnyanja tekyakikola ki awo kikola ki kimala kakati awo n'otandika kyetuyita kyetunene ring road gy'okuliyetingawo nti woteekawo ring road eyo eringanga Northern bypass bw'ogiraba yeetooloola ebitundu ebyo nti akati omuntu ajja mu Kampala ng'ava Mpigi tikimwetagisa ate ng'agenda Bombo tikimwetagisa agenda ku luddawa ayita ku ring road eyo buli lwokola ring road eyo ne development zeeyongera abamafakati batandika okukola ki kyoyagala okuteeka ebibuga ebyo n'okulaba nti ebibeerawo tewoteeka ebibuga ebyo kigenda kuyamba nti n'omujjuzo ne expenses ezibadde mu Kampala zikendeera nti oteekawo na zino z'olugamba baasi si beeteefuteefu baasi teziyinza kuddukanyizibwa bantu naye zigulibwaki bantu naye teziyinza kubeera nga zisasulwaki bantu gavumenti erina zisasula akadwa sokola lwaki olina zisasula baasi mubamu n'ebigundi 4 kalugambe ebitundu 4 kyusu byalina baasi 152
yakwataganya saidi y'emukono nawe wanawona kuva kaluganya kuvayo kawolo olegedde kakati ye kugamba nja kusasulanga siringi miliyoni emu buli baasi yo buli lunaku gavumenti yafuniramuwa nti teri muntu wa baasi yenna ng'abadde sente bizinesi ye ng'ogamba nti baasi erina kuvayo ku ssaawa emu nereka 15 n'asiŋŋana nga temuli bantu oba mulimu abantu bana n'asimbula baasi eyo ajja gikola ki ajja kulinda ekole ki ejjule naye olwokuba nti kati gosasula naye ate biki byonna okuteekawo kyogaa si kyangu nnyo olina okuba nga otaddewo kyetuyita bus lane baasi mwetambulira buli lwanteekawo bus lane baasi eyo kampuni gosasula bus lane eyo olebe nkuwe miliyoni ate nawe wona zokola ki zonzasasula buli lweteekawo parking ebimu parking zonna zibeerawo kuba kati back ezibadde parking zonna nzikuwa gebe eyo bus lane olegedde zigosasulira kuba mubaddemu abantu abalala bakola ki naye kikuyanga bizinesi yebeekola ki ebeetambula mwonna nemubanga musobodde okukola ki mutambudde akati awo ojosiŋŋana nti baasi ojja ziddukanya bulungi naye nga zo zisasulwaki either state council oba authority ezibeera awamu zimutadde oba gavumenti kuba gavumenti yetaddewo bus lane kikimwewala okuteeka lwaki mwagala bus lane ezo nti owa bodaboda ono abadde abeerawo avugangaga nti bwangu olwa bus lane eno eriwo edduka mangu nebanga esobola okutambula ki okutambula okutuuka woyagala otambule ekirambuza bodaboda n'abantu okugamba nti balina risiki twanguwe ne basi ebanga etambula kufa batambuliddeko ebulaaya nawanawa kikwetagisa ate gamba nti olinye ki olinye bodaboda kuba ebulaaya sirabangayo bodaboda mungenze mu America nawe teriyo bodaboda naye lwaki twakibeera wano nti bodaboda zeyanguye ku bantu olw'omujjuzo oguliwo so government erina okola lane za buses ate nawe olwasolesa omujjuzo Uganda erina Beijing ekibuga ekimu kiina moroka miliyoni 27 ekibuga ekimu tekina mujjuzo olw'enteekateeka ekoze eki ezakolebwa naye wano Uganda tetuyiza wadde miliyoni 1.5 n'omujjuzo okoze eki muyitirivu ng'olemererwa otya okujjuza mu mujjuzo miliyoni 1.5 ne gukulema okuba nga okoze ogugatulula Haji obadde mukulembeze ebyo nabirekawo kubanga era oli ayinza okubuuza n'agamba gwe wateekawo ki mu kiseera ekyo kuba ffe batugamba nti mwe muli bannabyabufuzi bwe mutuuka ababodaboda mubeetaaga abatakisi mubeetaaga ate wano tekikuyamba wa bodaboda gwe mufiirwa kuba talina kyakuyamba lwansonga eriemu nti buli waba nga afa gamba n'okulonda tebalondera walala ne bajja mu kibuga najja gyabadde alondera so nze ndowooza mutereeze ajja kuba bulungi ate ofunira bwabeera mu bbanga erisinga obunene bwabeera omukulembeze onoonya musolo gwakukulaakulanya abantu nakukulaakulanya kitundu so nojja osiŋŋana ebintu bino mwami Kisubi nabirekawo saagala okoleki kubanga twabirekawo nze gavumenti ya Uganda so satellite cities zino zoyogerako zazimbibwa sizizimbibwanga naye zewe ziri bantu gavumenti yantwala nentwala Bokota eri mu South America tuddukanya tutya nga bali wamu ne World Bank ne bantwala Ghana ne bantwala South Africa ne bantwala Tanzania ne bantwala Kenya ebino bina nga sinze ntambula nzekka naye nga tuli ne Ministry ya Transport and Works ezo zonna program zikola ki ekyomukiso mulungi bw'otunulira program ya mwami Mugerwa Kisama Mugerwa program zonna zetwateesaako zonna muzikola ki mweziri olegedde akati nojja osiŋŋaana nti olwaleero gavumenti teyinza kukigamba oganaga nti akati bodaboda zikoze eki nga totandise kukola nteekateeka ki ezigenda okubeerawo ojjukira bulungi bwe nagamba nti leka ebibuga bibeere awalala olegedde President yaŋŋamba tomanyi nti golo munnabyabufuzi tunagamba abantu bano nti omanyi nti baveemu bajagamba nti tubagobe mu kibuga nemugamba Mr President kino kyogera kuba twali ffenna nemugamba Mr President ogenda bulijjo Bulaaya n'awalala ennyonyi togisantejja Ntebe gwogenda Entebe n'ogikola ki n'ogisangayo n'ebibuga ebirala bwo tebikola ki bagamba nti agenze Germany naye ajja kugenda mayiro nga 7 yajja okubeera naye ate bw'onooba ogenda okulinnya ennyonyi okomawo ate wano kisaawo tekusiŋŋaana luddawa akati ne system ya PS transport wetu nayo bwetulina okuba nga ekola ki n'okubeera kakati Kisubi tulina okukola gavumenti erina okuddamu okukola
tugobere program bwe twagala okulakulanya kiki Kampala n'ekibuga ate nkira kati twetaaga kibuga kirala fe tufiirwa bino oteekawo n'ebibuga ebirala abantu abaali badde bagenda okujjawo ebibuga biringanga bulaba ebikennembe ebikennembe bw'oteeka sukaali wano awamu byonna bijja kujja negenda nga sukaali ogenda omwawula ojja kwesiŋŋana nga byo bijja kusalawo amagezi bijja okukola ki nabino byonna abantu bwe tufaanana teeka setali cities ng'ezo guno omujjuzo oguli mu kaunti ojja kusiŋŋanawo kiva osiŋŋana kati olwaleero bwe mba nga ndi wano ebugoloobi sikineesa genda mu tawuni kuba mulimu supermarket zebakola ezeeno zimmala kujja kundala naye kineetaagisa awe ebugoloobi naye bw'atyo obwennakawa naye wasaidi yagundi yenankulabi naye bwetyo bagenze batokola ki kiva osiŋŋana kati nga nabajja bamanyi international business KFC teziri wamu bagenze buli wamu toga nti naligiridde naye ate ngeri wala kati gikusembereza okumpi guno omwaka gwe tulimu gwa byabufuzi yadde nga coronavirus yazze n'atuyingiramu naye kati singa abantu obalaba eneetala gye beetalamu tutunuulira obukulembeze nga bwe butambula abavubuka bangi nga bwe bwakwagala ennaku zino tulabayo omuvubuka omulala abalinga era bwe baagala nga Haji bwe bakwagala n'ofuuka ensonga mu kibuga Kampala wano okutwaliza wamu Bobi Wine kati yaliko simanyi oba omulabamu essuubi okukulembera Bobi Wine alina essuubi naye ate buli kiseera ebyobufuzi olunaku olulamba omulabamu nnyo ddala n'ebyobufuzi kati nkubuulire buli lunaku luba lunene nnyo olwaleero coronavirus nze wenkola analysis ngenda kukola abantu babiri abasinze okufiirwa ye Trump ow'omu America olw'obulwadde buno ne Bobi Wine owa Uganda Trump ow'omu America afiiriddwa olw'obulwadde buno bukoze eki oregedde Dr. Joe Biden Jr. agaliniddwa kinene nnyo obulwadde buno olwaliwo obwaleero oregedde kuba buli kasobe kona bakateekako ki ku Trump yasa abantu yakoze eki so nga ate akoze bulungi ebbanga lyonna naye olw'ebyobufuzi olunaku bingi ebikola ki olwaleero Mwami Museveni rakaze zibadde zisse nnyo naye olwaleero yali ni kamaningi olw'obulwadde buno buli omu ali waka yasalawo disizoni abantu bwalawo ebijanjaalo nakola ki olegedde akati mutabani wange Bobi Wine asse olwabulwadde buno kuba kati tayisobola kwogera tatambula takola ki mementamu eneyo agamba buli omu ali ku survival mpita ntya mu coronavirus ene njikola njiyitamu ntya akati ebyo nti ebyobufuzi bwetu bikola ki analysis ekola ki mu bantu abasinze okufiirwa sigambye mu nsi ebbiri zendeese nene endala nyinza okuyogera ne Uganda nti Trump afiiriddwa mu America ne Bobi Wine afiiriddwa olw'obulwadde buno bukoze ekyo Bobi Wine ki kyeyandibadde aganyulwa ennyo kino oba afiirwawo siraba haiti zaagondo olwali 75% bavubuka olegedde naye ate 75% basinze okukosebwa bebakola mmere ya leero akati olwaliro omuntu abaogerera bonna olwaliro ali muntu ogwo Mwami Museveni akati reti obwa ziba zikoze eki era mpulira bana bagenda bagamba nti omanyi okulonda bagenda kwongeza tayinza kukwongezaayo tayinza kukola ki okukwongezaayo ku mukisa gwafunye President Yoweri Museveni tasobola olwa coronavirus ende yakola ki tayinza kukwongezaayo obwagazi bweyongedde yali mu control ayinza okuba tayagalwa naye yali muki yali mu control okubeera mu control yagaba emmere yakola ki yayogera ku ki yajja okugenda World Bank yali ebyo nebina olwaleero byagundi bino ebyabikola ki yabirimu akati gwe ate nga luli kibadde momentum tulina okukyusa twagala ki twagala kiri olegedde akati gwe tofunye test ya coronavirus kubeera nga ogikola ki olaga kikiwandikoze so siga nti kisobola kikola naye tobadde mu position eyo yakubeera mu kifo ekyo oba okitegeera kye ŋŋamba naye kati ye yalabika 99% mu Uganda olwaliwo yakola ki yalabika
and okulonda kwagenda kubeera 2000 ki 221 2021 campaign zitandika mwaka guno tolina wakola ki olegedde so olinga agamba nti omwaka guno oba ogujja Bobi Wine talina suubi okujjako nga wola ekirala ekize nagambye nti obyobufuzi omwaka olunaku olw'omu kinene kubanga teri yali amanyi nti okujjako nga waliwo ekikyuka olegedde ne rate ze zisse obutafaana nga lulu zakolaki zaaliwamu gwenga omuwa mukulembeze amagezi yes ddala oli mativu n'enkwata gavumenti gyekuttemu ekirwadde kino ndi mumativu omukisa omulungi nti siri muntu wa bulijjo nina ezzadde lyange bangi bali bweru era bakubuulira mbeera bwe bagibayita gye bayitamu bangamba nti obulwadde buno bukukwata butta munno ng'olaba nga tolina busobozi bwonna kuba agenda n'aziira bw'aziira n'alaajana ate nategeeza kuba ekyokulabirako nti ze nalina driver naye nebagamba nti ne badriver bagambe baveewo akati kitegeeza seriousness eyo yali okola ki kakati nganziza ku kibuuzo kyo Mr. Museveni alabye embeera y'ensi yonna nga bwefaanana nemanya nti ekirwadde kino kizze nnyo mu abo abalina entambula ezigenda zeegatta n'abalala nga tourism era bw'otunuulira amawanga agasinze okubonaabona ennyo galina ebyobulambuzi obungi abangi abantu abava mu bitundu ebyenjawulo nebifaana ki yes nga bwagamba bulijjo nti n'embeera zaabwe entambula zaabwe ndala nnyo obutafaana nga zaffe ojja n'osiŋŋaana nti ku station emu osanga abantu miliyoni emu eri ku station eva mu gaali ate miliyoni emu ekola ki kakati wano ayinza ekiraba obulungi ye downtown waffe wali ku paaka enkadde kutunda akali awo olaba ndowooza wasinga kuba abantu abasinga obungi bakuŋŋaana mu kiseera ekimu mu Uganda yonna nosiŋŋaana abantu 5,000 gizze ate 5,000 givaawo akati yembeera yaabwe ekola ki efaanaawo singa obulwadde buzze mu katundu ako kiba kitegeeza nti abantu kukwatibwa obulwadde abo kyangu nnyo okusinga ate ali ebugerere okubanga sibeegattanga balwadde ki so ndowooza nti Museveni akoze kyonna kyasobola okugema otegedde era okugema kutuyambye kinene nnyo okusinga te mu nsi zaffe ensi endala nga bwe zibadde zino ki mwami Museveni kyalina obutafaanana America obutafaanana France obutafaanana Italy China abafiisizza abantu abalwazizza abantu abangi bwe batyo kyanjawulo kiye kyalina mwami Museveni kyalina tetulina tourism nnene abantu abadde bava ebweru ebyobulamu batono abatwegattamu olegedde nti akati bwongongo ngambe twala China ogenda n'osiŋŋaana jjukira ekirwadde kino kyajja mu kiseera kyabwe kyebayita eky'omwaka omupya buli mu China yenna biliyoni 1.5 baba mu nteekateeka za kutambula akati abantu biliyoni 1.5 nga bali mu kutambula ate ekyomukisa omulungi nti sente bazirina waliwo kubanga tebazirina naye sente bazikola ki bazirina akati n'olwekyo nti bakola nnyo buli omu neyeteekateeka okugenda okulaba nti ajja kulaba agende alabe ku jjajjaawe alabe ku waani abalala abasinga obungi mu China nti batandika kyebayita industrial revolutions bava mu byalo byabwe ne bajja mu bibuga ebinene bajje bakole kati baddayo mu byalo abalala bavudde mu byalo ate bajje muki bakyalira bo mu bibuga akati n'olwekyo nti naye wano ajo oyogera ku China naye tulinanga Tanzania tulinanga Kenya nabo balwazizza abantu bangi okusingira ddala Uganda kakati bw'otunuulira ate ebyobulambuzi tuyinza okubanga tubyenga bw'otunuulira Kenya erina ababulambuzi ab'enjawulo okutusingako abava Mombasa balaba bakoze eki bw'otwala ku tourism yaabwe nneneko okusinga ku yaffe bw'otwala Tanzania nze ndowooza nti Tanzania naye yalibadde esobola okukola okwekuuma naye ndowooza baafuna president nze gwe ndowooza nti abayiyeeyo kubanga toyinza kugamba ngaoli president wa ggwanga n'ogamba nti yes ekirwadde kino nsi yonna kikkiriziganyizza nti akati abasintu mugende musabe mu Bible musabe mu Qur'ani ekiba gye kijja kukola ki kati olwaliro mbadde mpulira nti alagiriza atumizza eddagala ery'ekinnansi
okugenda okulijja ne Madagascar lijje lijjanjaba abantu ekyo omukulembeze we Tanzania ekyo kyatuukako ku Kamuzu Banda bonna bajjukira yava mu byokulaba nti ddala Dr. Mutendeke mulungi nga president wa Tanzania muyinginiya ddala omutendeke naye olaba nti agenze mu layini eyo then waliwo ekyasoba so nti ekyo kikiyambi kinene nnyo Uganda oyo n'asalawo n'agamba kaŋŋende scientifically ku magezi agabukugu okusinga okukozesa amagezi nze agange nga bwe gakoze eki agamwa Museveni kanzikiriziganye nango abantu abakugu abwe bampadde ekyo kituyambye nnyo kyekikoze ekyo ekiyambyeko okulaba nti bitambula nga bitambudde bw'otunuulira South Africa naye ogimanyi bulungi nti erina abantu si bambadde abantu abasinga obungi naye balina abalambuzi bangi nnyo era nabo bafunye ekiseera ekizibu okulaba nti ate bo ne baba nga balina ekiseera ekizibu nti balina bana batuyita abantu mu slums zaayo nnene nnyo okuva ku bazungu engeri gye babateekateekamu Soweto bateeka plan bw'otwala Soweto bw'otwala Kazandiya bw'otwala Kayanja zani ezo zonna slums bateekateeka nteeketeeke akati negyosingaana nti abantu abo obasiŋŋaana mu katundu kamu ate nga bali mu mugotteko so olaba gyosiŋŋaana nti ate wano tukiina nnyo tulina slums naye si zembye nnyo si nnene nga bw'olugaba n'ogenda nti wagenze Kenya n'osiŋŋaana silamu y'Ekibera nga yesinga mu Africa so olaba nti tulinamu advantage eyo yes. Haji njagala tunuulire biki bye tuyiga naddala mu mbeera eno nga bannayuganda nga Africa okutwaliza wamu kubanga embeera yajja yatugwira bugwi era owulira bannayuganda bangi nga beemulugunya ku bigenda mu maaso mu ggwanga naye ki kye tuyiga ng'eggwanga olwali kye tuyiga tulina ebintu bya mirundi ng'ebiri oba esatu tulina okuddamu okuseetinga Africa ogimanya kikyeyagala mu kaseera kano bonna olwaleero mu mbeera eno yonna yonna egenda ensi okuganyulwamu singa tubadde beeteefuteefu yalibadde Africa olw'ensonga tulina resources bonna zibayaayanira bazijja wano ne bazitwala ate mawanga amalala ne bazifunamu ekyo ekyamaanyi naye kikola ekyo tulina okukyusa ensomesa tuve ekyo tuyita white collar job tudde ekyo tuyita blue collar job akati white collar job yeyo omuntu okugamba gye batumisaamu nti buli omu alina okusiba ettaayi agenda akole anoonye omulimu agambe kankozesa ekigamba ekyokunoonya omulimu white collar job ate blue collar job yeeyo eri kukwatirako ddala kintu n'otandika ekintu nga gwokyekolera gwokiyiiya n'okibeerawo bakadde baffe kibakolanga babanga n'okusobola n'okukomaga ne bakola engoye zaabwe ne baba n'okuweesa ne baweesa obwambe nakinaki nga tebabujja bweru skilling era nje bakutegeeza nti singa abazungu tebajja kutujja ku mulamwa singa tuli wala naye ate ebyaffe babitujjako ne tukkiriza laga nti ab'okola emirimu gifaana bwe gityo oba muntu wa wansi kufa bagenzeeko ewaabwe ate si bali kanko ekyokulabirako nti bw'ogenda mu yunivasite yonna kalugambe oli mu Oxford n'oba ng'ogenza okusoma bwa lawyer essente z'okuteekako gavumenti ya Bungereza ntono nnyo kuba tolina kyogenda kuyamba naye omuntu agenze n'aga nti agenze mu sayansi agenze mu kuyiiya ne miliyoni 3 eza pound bazikukola ki bazikuteekamu lwansonga bamanyi nti kyovumbudde bw'oli kimala kigenda kukola biliyoni za nsimbi akati awo yenkolaakulana ekitukola ki akati Africa kinkubiriza abakulembeze bonna tukyuse mindset yaffe tudde mu nkola ey'okulaba nti tudda okulaba nga tukola ffe nnyini tutandika okuba nga twekolera ebintu bwe tuba tetubimanyi leka tugule obumanyirivu obwo nga tusindika abaana baffe mu ngeri kiki balina okuba nga bakifuna kanko ekyokulabirako otwala China olwaleero okutuuka kuwetuuseeko mu myaka 3 esobodde obutuukako naye yateeka ssente nnyingi neziteeka mu baana baayo mu bantu baayo n'abasindika eyo gye bamanyi okukola ne bakomawo ne bayamba China ensonga lwaki China olwaleero ekoze eki olwalijo development yonna zonna n'ezigundi byonna bino obumanyirivu bagula bugule leka tuteekemu ensimbi Africa olwaleero yeteeketeeka bakulembeze eteekemu ensimbi naye bw'oteekamu ensimbi lwaki Abachina abantu baabwe babasobosa bagira nga bakoze eki babakomyangawo basooka ne bateekamu omwoyo gw'eggwanga
ne okuwa scholarship nga banze naga nti omanyi nti Kisubi tukusazeewo ogende e Harvard osome oba mu IMT osome ebya engineering bino bya ggwanga sente za wa musolo otegedde yes akati tuyinza okusooka batwala eyo ne tubatendekerayo tubagaa nti tugenda okuwa scholarship ne family nemugiyita nogaa nti mulabye omwana ono nti tugenda muwa sente zino akole ki naye bekamutaana n'atakomawo mugenda makomera otegedde ye garanti mwena musayininge ntukkiriziganyizza ne bakkiriziganya family na mwana akkiriza kakale omwana n'agendayo nga ddala amanyi nti agenzeyo ku lwaki so naye bamuwa sente zenkanawo obungi wansi ye akomawowa ekyenda bwete bwekikoze naye Haji bw'oyogera bwotyo ffe e Uganda wano infact oyogere ku kigambo kya mindset oba attitude abantu endaba gye batwalamu ebintu ebyemikono bino abamu babitwalanga ebyabatasoma ebitafuna ye attitude eri wano okuviira ddala ku bakulu okutuukira ddala wansi so tuyinza kukyusa tutya endowooza n'endaba wakati onokusooka okumanya abazungu bwe bajja wano kiki baali baagala lwaki batusomesa batyo omukisa omulungi Abafirika bakulembeze bangi bagenzeeko ebweru balabye ebintu nga bikola bwe bitambula lwaki byemuyize mu bikomya ku airport kyoyize eri kyonna kyonna n'okiraba Ssebaggala yagenda n'alaba ebintu n'engeri bakusomesaamu abantu okugambye nti bw'obeera mu Oxford omuntu musoma law bakuteekamu akasente katono omulenza pawundi ng'emitwalo nga 7 n'ekitundu niye ate oli bayinza okutuwa pawundi miliyoni 3 ezaki eza pawundi engineer lwaki kuba bamanyi nti kyagenda okuvumbula kijja kuba kinene nnyo kusooka kijja kuyamba ye ng'omuntu kiyambe ng'eggwanga ate kiyambe ebyenfuna byaki byabwe by'eggwanga akati tusooke tumanye ekyo lwaki oteekamu ki kubanga kyoteekamu era kijja okujjamu muganda agamba kyosiga kyokungula akati n'Afirika olwaliro erina okutandika okusiga bweba eyawula kubanga tukoze eki kuba olwaliro lwana mbadde ng'otuera ku bimu ku byona tulaba mbadde mu China abantu baffe olwabe bagenze mu China naye ogendayo bagenze mu China abagula ebintu ebyo byonna babagula bu factory obutono otegedde ate obufactory obwo nga balina sente esobola bukola ki okuzuuka okubukola kakati kyekiseera okulaba nti bonna ba manufacturers baagala okukola ki nga bwe natandise okuwulira nti UDB bagenda kugyongeramu ensimbi bave mu manufactory gano amanene badde mu bufactory buno obuki obutono akati nze ndowooza nti olwaleero ojja kwesiŋŋaana nti buli kintu kyonna kyonna kiweddewo kati tulina kutunuulira buli kimu kyonna kyonna kiweddewo embeera eno oligedde price ejja kuba waggulu omanyi esinza okwetegeka mu guno mu Covenant asinza okufuna mu nsi yonna China kubanga yo China yatandika dde okwetegeka abalina factory ezo giggulawo kyagala emwakizi mugamulamba ebugume ekole kinaki nibo batandika dde byokukola ki kati bamanyi nti buli muntu yenna anaayagala ekintu ajja kikola ki ajja kukijja waabwe obadde ekyolabirako akati embiki buno buvalivu bwani bwona bukola kibadde bwawaabwe kubanga ensi zizasalawo nezigamba ebitubirekere China tubirekere abantu abaki abawansi olwa cheap labor ate ne kampuni zaabwe zenyine enene neziva mu nsi zaabwe nezigenda zikole China zikoleki ebintu ng'ebyo kati olwaironzeoza nti abantu badde balaba ebintu ng'ebyo awali cheap labor olwaliro Africa tweteeseteese abantu okubajja byagamba nti bagende kukola obukozi nga bali mu office tudde mu byamafactory akati awo ndowooza mindset yaffe erina okukyuka ddala Africa naddala Uganda bwe tuba twagala okukulaakulana n'amangu ennyo kano kwe kaseera eno kyabadde kitukola kituyamba ekyokulabeko tugambye nti obuntu bungi bwetuyinza okukolera wano era bebalabyeko China obukiini kyolwaleero nti bannayuganda bafunye mukisa bangi bagenzeeko China ne balaba ebintu bwe bikola ki era omuntu oyo omu bw'omugamba nti akati kyolabye eri kikomyewo ayinza okikola ki okikola wano akati tujja okwesiŋŋana nti ebintu bibadde bisoboka nga tugenda okubigula eri ojja kusanga nga tutasa bikola ki tukolera wano so ng'ogyeko okutunuulira ensonga ya kukyusa endaba gye tulabamu ebintu byaffe nti tudde mu nkola eno ey'ebyemikono ne sciences in fact president era namu okusemba kwe okwogera eri eggwanga yayogedde nnyo ku nsonga eno eya sciences kiki ekirala nga Africa nga Uganda kyetuyinza kansooka endabe waliwo kyetuyita oyinza okuba ne priority gyotwala okusoosowaza ensi bagidukanya bwe bati bagidukanya nga Ssemaka
Kisubi olina sinya omutwalo gumu mu covid eriwo olegedde naye olina ebizibu bimeka ebizibu byosatu byofunye omukyala avaamu olubuto olegedde omwana bamugobye omusomero ekyomukusomikatwalesoma naye nkesi ngawadde omwana alwala olegedde akati tewali mmere olegedde akati ebintu ebyo olina okunyonya nogamba sooke kiruwa byonna byetaagisa naye nze ndowooza mu ndaba eyange nga Ssebaggala kasooke nzijanjaba omukyalo ono kubanga tunajjanjaba tuba abantu ababiri tuyinza okukwanyaganya ebintu bino ne tubivunuka akati ye president kyagamba yes emisomo gyonna mirungi naye tukatunyonye tusosowazeeko ku nsimbi zetulina leka tugende mu sayansi yejja okutuyamba okutukola ki okutuyamba okuba tukoze nfunye omukisa nentambula nindaba ensomesa yaffe eyawano baga nalowooza ensomesa mbi naye badokita abasinga obulungi basibuka wano wadde mu kaseera kugamba nti ensomesa ki mbi akati nolwekyo businga omwongeddemu ensimbi ndowooza yalibadde atakola ki oba abeeri babayayaanira lwaki mulowooza nti tebalina value lwaki mutemubongeramu sente ezinakola ki bagenda mu maaso ekyo neŋŋamba nti bwagamba nti yes leka basayansi tubongeze ensimbi okole kino ebyo kirungi leka tubakole bwe bati kuba tubasosowaze kubanga ebajja okuleeta ate ensimbi ezijja okuyamba ebintu biri ebirala abamu bagamba nti okwogera okwo kumalamu abakozi abamu amaanyi nti kubanga buli omu yeetaaga munne eyasoma sayansi ate yeetaaga administrator yeetaaga accountant yeetaaga ki abamu balowooza nti enjogera eyo emalamu abantu temalamu maanyi bwomala okanko ekyokulabeko bwotwala India Mahatma Gandhi 45 beefuga naye balinga 6 bagenda otunuulira system gye bayinza okuddukanyako gavumenti yaabwe nga gavumenti yabungereza tena kyebalekedde ne basalawo nti kuba basigaza amasomero nga Gayaza ne basigaza amasomero nga Buddo ne basigaza amasomero nga Muyiri ne basigaza Kyebambe Ntale ekyo njala nkulage mu Uganda saala nkulage olabe amasomero gaali ga waggulu naye abaana bavaamu kiki tubafunamu akati ne bagamba nedda creating university ziri 5 nga zonna za bya mikono baleka university nga Makerere bazireka nakinaki naye nga zonna za kukola bwovaayo profession nosibita inogenda nokola ki nokola creating university ze 5 bagamba nti eneemu ojja kukola nnyonyi mu myaka 5-10 tujja tutandika obuyindi etandika okuba ekoze ki ennyonyi endala ejja kukola kalugambe nuclears endala ejja kukola gaali nebifaana bwebisobwe bityo naye ne batandika kye bayita vocation training ng'eva wansi olegedde naye bamu stage ziri mmeka segeme zaali 3 emu eno esookerwako eno bagezesa akoze obulungi n'agenda mu technical college guno osigala wansi eno atakoze bulungi oluwa mugaso oli mu vacation tosobodde kufuna maxes kutwalawa mu technical college akabatuuka mu technical college baga nti akati nebababuuza abalala basingana nti abalala kakati abo bagenda okuyiiya bagenda mu university okuliikiriza university ziri olegedde naye ate bwababeera mu university ziri nga amaze okuvunda kati mugenda kukola nnyonyi ye agenda n'agidesigninga neyokomawo giteeka mu nkola bano abatekinical college abasigala eno waki wansi akati bano batuyita foot soldiers be bano abaasembayo eno wansi abaholdinga nakinaki kati kitegeeza buli omu bwaki aba wa mugaso era ekyo bosingana olwaliro nti India yemuku balina good education endala vocation ekoze ekyo bulungi so saagala tube tugamba nti abemusosowaza bali naye bali ate be bagenda okuyamba ku bano okubanga baba comfortable mu mirimu gyabwe kubanga mpulira nnyo made in Uganda by Uganda build Uganda olegedde kakati yembeera ekola kiyani badde efaana bwetyo naye siwaligamba nti akati bali babasasodde bwe musosowaza bano babayamba kinene nnyo ate mu okubuildinga mmwe capacity n'emirimu gyammwe okuba nga giri steady oba nga giri comfortable okusinga nga tebalikola tebaliye tolaba haji nga bw'oyogera bw'otyo embeera mu Uganda twandibadde tulina minimum wage awo tewandibaddewo kwekwasa kw'amaanyi kubanga abamu bagamba nti bw'oyogera bw'otyo ekitegeeza bannasayansi bajja kusasulwa nnyo ate bano nga basasulwa kitono ate olinga yandisuubidde ti singa minimum wage weeri
oli yanditegedde nti nze nfuna zino nafa ezitandikibwako ddala amanyi muganda agamba tanayitaayita yatane nyina okukola ki okufumba minimum wage eyinza okubeerawo naye ejja kubeera mu bigambo nfunye omukisa nga Ssebaggala okutambula mu nsi nakubako ku kyeyo e Bulaaya minimum wage ya Bungereza mu kiseera ekyo nakubira ekyeyongeri ku £5 naye kati omusajja agenda okukosa agenda nti oyagala minimum wage sigulina nze nja kuwa £3 niyo olw'obwetaavu bw'olina otwala 3 ziri olegedde naye ate osayininga nafunye mmeka nafunye 5 eza minimum akati ekyo kufa abategeera ebyenfuna ekyo tekikola ojja giteekawo naki naye olwokuba nti emirimu tegiriiwo omulimu gumu olwaleero gulimu abudanga gezaako obalanga omulimu ojja okwesingana omulimu gumu genzako abantu 30 kitegeeza kyetuyita demand and supply tekuyambye kisigadde busigaze mu bigambo otegedde akati ne bainvesita bali ojja kuba otansa bagoba kuba alina waajja okugenda ajjajja okusaakola kibayita cheap labor lwaki China ekulaakulanye kyebayita cheap labor otegedde omuchina akugamba poverty it is a sin poverty kive naye ate poverty is an asset yes akali kisinzira sin nga tomanyi kyogenda bukozesa obwavu bwo naye ate is an asset ng'omagenda bwoma kyogenda bukola kanku ekyokulabirako omuchina agamba kyebabagamba nti nze bompe ebbakulu y'omuceere enkola kikyabategeeza mu Germany Mercedes Benz eyagala siringi 2,000 olwo ofunye productivity yaayo yonna olugambe nti kati njala maybe 30% ngitunde 2,900 kubanga minimum wage yammwe eri ku pound meka 5 ogenda okukola sente zigenda productivity ne sente zikola ki esimalawo zijja kubanga ziri mu sente ki eyo ninzija mu China nze ogenda kumpa bakuli ya muceere nkole ekintu kyekimu kakati kitegeeza obwavu bwange olaba bwenkola ekintu ekyekimu akati nojosingana Mercedes Benz gyewakoledde mu Germany ku pound $2,000 nze ngikoledde ku $1.5 akati nze kwebiri mba ntunda gwe tonakola ki kutandika kutunda akati bwe bwavu bwenfunyemu singa mmanyi obukola ki obukozesa kyoba osingane China buli omu batwezinga nnyo ebbakuli ezo omuntu mu China okuwa ebbakuli yekyokulya aba akoze eki abakuyambye nnyo takwagadde naye ate ekituufu kubanga eyo tojja gikaabirira ojja gifuna okusinga lwonayagala esepiki ennamba nga togikola ki nsigirina olegede kati wetu abasinga olwaliro mu kovoti wetulandisa okumanya buli omwaka abanjala haja era we mbadde njagala okudda kubanga abantu baffe bangi naye kalindooza tukigusizza naye era nkyakwetaaga kuba bangi bagamba nti tetulina saving culture ng'eggwanga okutereka kizibu kakati kiikyo kyagwiridde Bannayuganda tugambe nti kyekimu ku ebyo bye tuyigamu nti kati Bannayuganda banatandika okutereka nakyo ate abamu bagamba tutereke kye tutalina kubawe ekiri okutereka waliwo kye tuyita incentive kyoteekamu okwagaliza bwe nali e Bungereza nga nsoma nakola study zaali 3 kuba ebyeyo natwala Pakistan nentwala India ne Bangladesh abasinga obwavu olegedde nintwala ne Africa nga an example Omuafrika lwamuwa sente zakomyawo ewaffe ntono nnyo bwogeregeranya n'Omupakistan sente zakomyawo ng'wenna nfuna omusala gwe gumu naye enjawulo eyaliwo bali bannaffe kati n'Abasomali bakitandika gavumenti zaabwe zaabatendeka zitya olegedde kankuwa ekyokulabirako olwatugenze abaana bangi bagenda e Saudi Arabia mu bungi naye gavumenti etuula nebateekateeka nti mugenza okukola kino kigenda okubeerawo
era kino mujja kuba musevinga bwe muti kizibu naye tekyangu naye nga kyalibadde kyangu baŋŋamba abafiripino nti bangi nnyo mu nsi z'abawarabu naye bo bagenda otuukayo nga batendekeddwa bakutendeka batya India abo mu 1974 nagenda e Bungereza abayindi bonna abowulira bonna baali bakuba kyeyo bebooza treni bebeera enguudo bebalongoza toileti bebakola buli kalimi konna bebakola ki naye abayindi babagamba eri nti yes tugenda basindika e Bungereza ne mu nsi za Europe oba ne mu America si lwakuba nti mwalabadde mugendayo okuba nti mukole naye mugendayo okulaba nti mufuna ekyo abo kye baatufunamu bagenda kubajjamu bo kye babajjamu babagamba nti ffe ono mu India tetulina kye tuyita capital base ensimbi eza banka tetuzirina tetulina sente bwekisubi oyagala okujja okukola okwewola naye nga sente zikola ki tetuzirina netugamba nti oyagala kukola ya factory okalugambe okukola omulimu gwa miliyoni emu oba bbiri nagamba nti onagondi student ya miliyoni mmeka nti ya miliyoni bbiri yes kyamukisa mubi wadde olina bbiri netujja ku emitwalo 5 kubanga capital base tetuzikola ki tetuzirina bwe tunakuwa miliyoni 2 kitegeeza tetuyinza kuba na sente ezo capital eyinza ngamana n'omulala ajja kukola ki tumuwe sente ezo naye bw'ogenda mu Bulaaya bwe mba ne 10% bampa 90% kuba balina capital base abaagala okuwolebwa sente ezibawolebwako nyingi ezikola ki eziriwo kano bagamba nti kyagala kino kimu tutimugende mufune kye tuyita capital base temugenda kubba mugende mufune capital base naye kino kino okukola abayindi baatuukanga ne baba 10 ne beegatta ne basula mu nnyumba egi emu olegedde nojja okusingana nti basevinze 90%. Kakati gavumenti ya India oba ya Pakistan nedira 100% zo savings nezibawa ne bagamba nti incentive kuba tulowooza nabo beegatta nnyo baagala okwegatta no omuntu okumwegassa olina okuteekawo enkola omusikiriza n'oteekawo gavumenti mukuŋŋanyiza omutwalo gumu ogwa pound akati nebateekerawo gavumenti nebateekerawo omutwalo gumu ogwa pound akati omutwalo gumu ogwa pound kalimufuna emitwalo emeka kitegeeza mugenda mu gavumenti mujja kwewola emitwalo 20 kuba mufunye capital base kuba bajazibawa kali mugenda okukola bijja kuba byangu bijja kuba birungi naye tebali kigendayo nga tubabuuliridde abantu baffe kyabadde kugamba nti abaana bana bali mu Saudi Arabia twalibadde tubateekateeka mwekuŋŋaanya abantu 10 naye gavumenti yawano buli sente ze mukuŋŋaanya olwa saving omutwalo gumu tubateeredde omutwalo gumu akati kitegeeza nti buli omu abatayagala kali kyange eyo ajja kutandika okukola kyokusevinga akati bwe bati bakola so balina okuteekawo ebisikiriza abantu baffe basobole okubanga tugamba nti abayindi banjawulo balina culture no balinawo ki kuba nagenda okugenda okibalirira nga sente zibawa abayindi zibawa mu Pakistan zibaweerezaayo ne sente ziba mu IMF wa World Bank nga ziri emirundi 30 waggulu okusinga sente zibawa IMF bakoze eki naye olwokuba enteekateeka ennungi haji bwe tuba tutunuulira ekirwadde kino kireka wa Uganda naddala bwe tuba tutunuulira ekigambo ky'ebyenfuna era ddala bannayuganda nga kiwedde oba gavumenti ki kyeyandibadde gavumenti olwaleero kiri simple tugenda ojja kuba mu gundi eno mu corona ng'abantu bonna ensi yonna eyagala mmere anti Uganda tulina blessed oba climate ki ennungi katulina okukyusa ennima yaffe ebeera etya tuve mu nnima eya mukono tudde mechanize tube osobola okusupplyinga ki gaapu eyaki emmere badde balawonawona ebalagawo nawonawona olwaleero World Food Program nakinaki olwaleero kyeyeraliikirira nti COVID bwebanga evuddewo ekigenda okwekisa ekyomutawaani kinene yenjala njala njala okutegeeza obwavu tibuliiwo naye omuntu enjala yeikulu ennyo kyekisinga okuba ekyobwavu ekikola ki ekisingawo akati awo leka tufuuse system eyo tetwegenda mu birala ma industry nakinaki lwa nsonga eri emu nti bw'ogenda mu ebyo kiri very expensive obiteekawo naye agenze mu agriculture kanko ekyokulabirako n'abo abandaba nti omuntu bw'agamba nti alima ebijanjaalo
kasooli mu myezi 4 investment ye beetandise okukola ki okuvaayo otegedde so n'olwekyo naye ate mu myezi 4 ojja kuba ne season esatu namba akati kitegeeza yenteekateeka gavumenti genda okuteekateekamu neeteeka esente nyingi mwaguli kakya nga bwe kibadde sinakugaba gavumenti abantu tubatendeka nibatendeka akati gyebatukomyawo nakiri biki birigenda okukozesa tutandisa bikolera wano tractor tanzo zikolera wano enkumbi ezo zirima zitandise okukolebwa wano nagenda myaka 35 egiyise China ng'abantu bakozesa nkumbi ezennyini n'obusinga abantu 1000 people bali ku nnimiro ne bakozesa ki nkumbi saawa ne zituuka essaawa n'osingana n'oganga obwasedde bw'abantu ng'okozesa ki nkumbi naye n'osingana nti ku ssaawa 7 waliwo abafumba bakola ki bonna beebase bawumudde ssaawa 8 n'ekitundu 9 ne baddamu ne bava mu ssaawa 12 China system bwekoze eki naye bagenze bazimba tiwali kibakoze eki kinagambye nti bava nagamba nti katutendeka abantu bagende bakola industry bafune ebifune okubanga bikola kibikolebwa Haji sawa eno yogera ku byobulimi nga government kyeyandibadde etandikirako naye katutunulira abantu nti capital waabwe bamulidde sawa eno wetwogerera eyasavinga kati tekyali naye balina okudda okukola abantu bano bo obatunuulidde otya ngambe tulina okukyusa mindset yaffe obadde okola ki ffenna tugende mu byabulimi obadde okola bodaboda ebyo tekuyamba ovudde mu kitanda obadde n'ekitanda kya obadde n'ekibanja kya eka 2 osazeewo kijjamu ogende mu bodaboda kati olabyeko ekyokulabirako bonna bali mu byalo olwaliro basanyuka buli alina kyalima nze ndabira waffe giba kisaasi otegedde bamaama balima bakola kina ebintu bya birimweta twongerezaako katono nnyo otegedde ate emmere ekyomukisa omulungi te emmere olalira tebadde nnyingi lwakuba abantu weeri otegedde niye ngo ekikoze eki era kati ate abantu bonna kibaluma tebagala ssente bagala mmere ate tunyonye ekyo kitulaga gwali wa bodaboda kyusa mindset yo odde mu kyalo n'ekikola ekyo gavumenti etokuba okusikiriza abantu eneebayamba etya mu ngeri yaki so ng'eyita mu byobulimi nakinaki badde kati okuteekawo nekituyita farm banking manya banka yebyobulimi otegedde yonge etunula ekyokka nga olwaliro mwamu 7 bwasoosowaza abasayansi leka tusoosowaze yaki ebyokulima mukaseera katono Uganda mu myezi 4-5 ejja kuba ekoze eki ekomyewo Haji njagala twogere ku mmere emmere egabiddwa naddala eri abo abateesobola oba baali beekolera emirimu gyabwe egyo emitonotono bagiyita hand to mouth nga kyakola kyalya okutwaliza wamu mu kulaba okukwo gavumenti ekute bulungi embeera eno ey'okudduukirira abantu bano bannalinkola mu saluuni nali nvuga bodaboda ebintu bwe bityo mu kulaba okukwo gavumenti ekikute bulungi ekintu ekyo gavumenti erina busobozi oba tulina silos ezizo terina busobozi kuba baali bagamba olwala banoonya Kisubi tuwe emmere ate Kisubi nadda Kisubi n'agenda n'anoonya emmere ate ku balala basingana n'ebijanjalo ebibi kubanga bamugambye akoze eki naye n'abireeta kyadde nkugambye kiri tulina okuddamu kweteekateeka singa twalina silos ng'ezo nga manye emmere wegenda ebijanjalo byebyo kasooli yoyo olegedde ojja kusingana olwala leero basanze babulwaniramu ebijanjalo baddemu kawukuumi olegedde kasooli kyabadde mulungi buli kimu kiri substandard kuba byajja buzzi akati nabano bannakigwanyizi nabo ate ne batwala that advantage price ekola ku sene bweti ayina ekola bweti ate nekola kino nojja osingana kati n'olwekyo nti gavumenti ekintu ate sinze ginenya kuba kyagigwako bugu tekitegekedde so government erina busobozi kuddukirira abantu balajana si Kampala yokka si Wakiso yokka naye eggwanga lyonna so government eyinza kukola ki sinze sinakolamu afudde mulambo gwa muntu nti yafudde enjala bakyeyiya kati ye point ekulaga nti ekintu bwe kibe kiba kizeewo kikyemuyitamu akati gavumenti yekulembera erina okutula ku table eddemu planning
kubanga yo erina obusobozi bwenegamba bajja kukola silos buli district basobola ogikola ki ogikola bwegamba nti bajja tukola banka eyabyobulimi basobola ogitekola ki ogiteekawo akati ebyo birina okubanga ebyambibwaki birina okubeerawo ogwo mulimu gwa gavumenti yeeve mu byokusuubula yeteeketekere bantu biki ebyandibadde birina okukolebwa tegedde Haji njagala twogereko ku mbeera kubanga bukya batusiba waliwo ennaku 14 21 ddala ki kyewandyagadde okulaba nga omukulembeze w'eggwanga ateekako essira olwaleero byalina okuteekako essira biringanga bisatu byebiriwo ebyo okusiba tukubadde kubi tufunye good results omunsi yonna naffe abantu kubanja okutegeeza nti olwaleero n'emikwano nakafiirwa abantu 10 mu America bannayuganda otegedde ebungereza nakafiirwa abantu 8 bemmanyi nga bannayuganda ekyomukisa omubi tebajja bakomyawo kuba etteeka ligamba bamuziika this is the World Good Organization system nono sinafuna muntu akoze eki afudde ne bali bannayuganda bali mu nsi zetulowooza z'amaanyi ne bakoze eki bafudde akati tulowooza nti olwaleero ekyo tukoze bulungi tukyakiivinze ekyokubiri olwaleero ekyo butudda ku kino what is the way forward kitugendako okukola ki akati kwe kuddira gavumenti etuule mangu obisoboka gavumenti kubwa gavumenti nga pulezidenti musaasira kyetuyita yetugamba nti is a function of honor mu administration olegedde naye ati talina monopoly mu magezi aweebwa amagezi talina monopoly olegedde akati wabaddewo mu nsi zino zonna wabeerawo ekintu ekifaana bwe bityo bateekawo committees zebayita bremenis enkiiko zijje zibenga ez'abakugu zo zirabe kakati nsebagala nina obukugu bwenzijja e Bulaaya n'awalala wala omulala yabujja mu America n'omulala yabujja wali tukwatagane wonna tukikole mu sipiidi ey'amangu tusobola tutya okuvuunika ebyo ebigenda okubeera kuba bijja kujja olegedde bujja kuba tetulina ddagala tetulina kino tetulina kiri naye ka tubikola tutya ye tutaasa tutya embeera akati gavumenti erina okukikola olegedde ekyokusatu epulaningira atya abantu mu myezi 6 egijja mu maaso emyezi 6 egikola ki egijja andi nsonga eriemu gye gisookerwako akati topulaninga olwokyoopulaninga ebintu olwa kibayita short terms medium terms ne long term naye tosookera mu long term short terms emyaka ezo 6 gikola gitya then bava bagenda mu kyaki gye tuyita medium terms ne long terms naye kati mwamu Museveni kikolanga yo omuntu naye kati alina okunoonya tiimu kyasobola okuba nga ekola ki tax force yagaba mmere yesi gamba ya coronavirus so weetaaga we abakugu yes nga tolowooza mu byabufuzi tokolowooza kitaka nga bali abalina amagezi ago otegedde ekikola byeko nga Professor Mawagaba mukkiriza munyi is very good mugamba kunoonyeza tiimu ye akola ki kanko ekyokola byeko ekyo olwaleero bwe twagala ssente olwaleero twazigaba twazijja wala Bannayuganda balina ssente teekawo amnesty yaki ogamba nti akati nti musajja no omuntu nedda Kisubi alina billions 4 tayagala kuzimanyisa muteekerewo amnesty nti akati tofaayo ne bonooleeta nze nja kuwa 40% interest yes 40%. Abantu balina sente mu bikupu mu nyumba zaabwe bisawo na bisawo otegedde ate jazibajjako kyoba osingana omusajja azimbe kifulaati apartment tekirimu bantu naye nga kizimbye abantu balina sente zaabwe naye bazikukulidde bati wajja mubuuza wazifuna otya akati kyebayita amnesty otegedde teeka amnesty ogambe nti akati nti nsi nja kuwa bompa billioni 1 nja kuwa 40% interest ngakwatozera bill akati lwaki ozimuwa
agenda nti lwaki nzimba kifulaati kigenda okutawaanya kijjako kikalu nsobola ofuna amagoba ofuna 40%. Kati wofuna 40% ezo kati wataddewo banka y'obulimi ziwola abantu ku 10%. Jjukira nti ebyobulimi bino bitambula. Bwemufuna 10% kitegeeza nti ojja kumuggyako ate omusolo gw'ebyobulimi. Ojja kwesiŋŋaana nti ofunye 75% gwe gwewoledde ku 40%. Naye nga n'ensi ekoze eki ekuze ebyabakugu balina okuba nga bajja ne bakikola ki ne bakiteekawo. Otegedde eno proud yogamba zisikiriza sente za bikina kina ezo sente za kibi ezo soko okyejjeko. Otegedde kuba tuli mu crisis. So akati ono okuba n'abakugu abajja kukola ki okukola ebintu bwana bwe weewaawo tweyanziza atulaba mulungi tukyali ffenna tukyagenda mu maaso tuli ne Haji Nassa Ntege Sebagala bwe tuli naye tuwayamu ku mbeera nga bwetambula ku nsonga ya COVID-19 tugiyitamu tutya tugiyiseemu tutya gavumenti biki byerina okukola okusobola okulaba nga mwattu tugiyitamu ng'ate ensi ne bannayuganda tebakoseddwa nnyo okutwalizawo. Haji njala kujja ku nsonga y'ekisiibo okiyitamu otya? Ekisiibo njigeregeranye omanyi Qur'an yagamba ekisiibo yakikatonda yakiwaggala nti ekyesigaliza atya aye nga gwekyokulabirako kasoketwanga okusiiba emmere nyingi yakulegeeza olwali musibuka emmere badde nyingi oyinza okuba nsobola jjugula naye emmere badde ki nyingi osanga ettooke kati balitembeeya mutwalo gumu afuna ettooke eddungi. Olegedde emmere endala biki micungwa biki bitina byonna bibadde bikola ki yes si ze sente ziri awo ekola ki kitukakatako okugenda nga tukola ki tugaba abantu n'abantu bangi bavuddeyo ne bagaba emmere eyo oba naabwe mu ngeri zaabwe. Bwe tuba n'ebisiibo ng'omuntu ajja ku muzikiti naye kati abantu bavaayo n'akwata akaveera n'agenda ng'akola ki aweereza. Ndabira ku nze kyensobodde okuweereza eri abantu sobodde kikola ki kiweerezaayo. Era nzibirigeze katwa olwetugeze mu nnaku 11. Olegedde 10 zaawedde otugeze 11. Olegedde nze ndowooza nti kyekyo kisiibo ekyo kyo Katonda yakyesigaliza. Soka ebembeera yes waliwo bye mukola byenyinza okusuubira nti ebadde talawuya mulemererwa okubanga mukola otubadde mutalawuya banno bakugambye abakristaayo babadde mugundi no babadde bagalugera mu kyaki tekyasobose. Kazinda muganda wange mulabe asomera waki waka n'okulamaga kwennyini kugenda kukolebwa waka tulina abantu miliyoni 3.5 olwaleero. Uganda yemu ku tourism ey'ennamugongo etandise okukola ssente miliyoni 3.5 zijja mu ggwanga olwaleero. Buli omu kabe ng'aleese kalugambe $2 otegedde ssente ziba ki ssente zo nyingi ddala. So n'olwekyo nze ndowooza nti kino kyekisiibo kyo tujja Katonda yakyesigaliza tujja kiyitamu nga bannaffe abakristaayo ne bannaddiini endala basobodde okikola ki. Omanyi bwe muli banjawulo Haji nti mwe muba ne hakki zammwe eziwera. Bannayuganda bamanyi nti mutambula ova wano noddeeri ng'olambula ku hakki. Essaawa eno tuli mu kafyu tuli mu karantiini abamu basuubira nti n'okutambula tesobola lwa nsonga eri emu. Waliwo nagambye nti Mwami Museveni yasooka okukola yo prevention okuziyiza. Akati hakki yange bwemba nga saagala tegiwa bulwadde bulala osigalako ewamu uzibekera weerako awamu olumi kwekwasa nti nawe gotuwadde obulwadde ng'ejoowuzuuma ova eno ddeeni kati okwewala ebyo ne byonna mukkiriziganya nti eno yembeera bwekola ki bweri olegedde n'obeera awamu katubeereyo paka kubanga lwembeerezze nange ntya nti bwe naava wano nakiri najja kudda wali ate nzire wali kubanga bakugamba ekirwadde kino tekitambula ffe tukitambuza gwe lwaki oyagala hakiki zo nazo noozitte otekeemu ogoberekeemu mbeerako abamu abo wakiri abo bagende naye abalala bakole ki basigalewo. Haji sinza genda nga sikubuuziza ku nsonga ya biliyoni zino 10 mu palamenti ezifuuse ensonga ennaku zino oluvannyuma lw'ababaka okuvaayo nabo ne beeyisiza nga bajja kuba bafuna millions in fact bazifuna dda
abiri ezo zifuuse ensonga ne tulaba okukoonagana okugenda mu maaso wakati wa parliament, judiciary ne executive okutwaliza wamu. Simanyi kyoyinza kwogera ku ssente zino. Ebyo bijja kuggwa. Bijja kuggwa. Bijja kuggwa kubanga bansonga eri emu Kisubi nze nga kikalubiriza onokireeta mu ngeri gyolaba nti ddala ekikola ki Kisubi nkuwadde miliyoni 10 otegedde ate nze nzikuwadde besizikuwa toyinza zikola ki okuzifuna era gwe mulimu zange okukola ki okuzikuwa ate gwe mulimu gwange gwe gwonna okuzikola ki okuzifuna naye kugambe nti nange ozitwala gyozitwala nange n'ebizibu tulina okukkiriza nti ababaka baffe balina ebizibu otegedde naye ebizibu ebyo nze kyendowooza nti ebizibu bwe baba bazitwala tebasooka pulaninga tuzikoyezaamu ki abantu banyiiga lwakuba batwala ssente naye tebasooka kupulaninga tuzikola abantu zibayamba zitya otegedde ate kivuddeyo oluvannyuma okuyamba nti tulina kikola bwe tuti okyokulabirako nti kati bazeeyo nagamba nenkola empya nti ssente zino ogenda ku district ziyambe tax force zaki zaayo singa kyebajja nakyo kyalibadde kikola ki naye bazibawa zagenda ku akawunti yaabwe nabo bolesi bakozi bategeera byakola ki besanga ku akawunti basingana ku akawunti tebalina mberi yayo nayonayona tugenda kikozesa tutya naye singa babeera mu parliament bagamba nti yes tubawadde ssente zino muzitwale ku tax force olwokuba namwe muli bannabyabufuzi musobole okubanga mukola ki muyamba ku bantu bamwe aba constituency ekyabire kyangu so ababaka ssente zino bazeetaaga ssente bali bazeetaaga enjawulo eriwo nti babagamba zikozesa ki otegedde kyajja buzi ngaekintu kibaddewo nekijja buzi nekibagwako bugwi naye bakoze eki bategeezezza kuba bakabaka basinga obungi bagamba twagenda okubeera ku nkyanga ku akawunti kuliko ssente etegedde naye tebamutegeera ngeri mugenda zikozesa mutya kati president kwekuba nalambulula nti akati omanyi ssente zaalina okugenda ku tax force ngaali ne speaker ate byeyavaayo n'awakanya ategedde inaavaako akati nakola kiri n'awakanya akati ebyobankugambye bye bijja kuggwa kuba byabwe kuba tulina abantu ba mirundi esatu tulina executive tulina parliament tulina judiciary akati ebyo tubibalekere era bagambye nti nona mutuule wamu ku bino olwalioko mutuule wenna mutegeeragane tulabe engeri gitukola ki harmonizing ebintu nga binakugamba ndowooza nti ebinkubeera big deal lwetula amakanda tugasse bwe tuva mu kino Uganda ebeerawo etya otegedde mu kulaba okukwo tukyetaagayo okwongerayo ennaku ez'omuggalo kubanga okwongera okulwanyisa ekirwadde oba pulezidenti yandibadde ata nze pulezidenti mugamba toyinza kuta mulundi gumu biriwo ebyo byolaba pulezidenti byeyandisoose okuta basinga obungi twasoose okukolawo n'okuzzamu abantu okuta buno bu bizinesi obutono bwobutandika okubanga abantu bakola ki kuba emmere yawo wano simbi yandibadde asooka okuta buno obutono kuba omuntu wa wano aliwo okusinya 13 anje oyogera bizinesi kyeze ntono kubanga omwo mugenderamu bodaboda mugenderamu taxi public transport omubizinesi oli butale ekasooka nosako bodaboda zeetaaga zibeere nga afuna mmere yalwaleero tajja kusaba emmere kati akusaba emmere kuba talina wakola ki ate bodaboda etika muntu mutuulira ddala ku mubiri gwenti andi ntegedde akati kibakoze abasinga obungi okuteekawo ki masks zibulimu abe nga akoze eki yesibye kugwa masks ngeze otegedde taxi bagambe ntuteekemu abantu 9 driver ne conductor tusibe babiri n'abasaabaze 5 aliza wabewo omanyi buli wova waka buli wova n'otambula wabaawo enjawulo Kisubi olwaleero olwokubazeeko wona wayi tofaanagana nga omuntu akoze eki ali mu nnyumba akoleze tamanyi saawa ziggwako saameka bitambula bitya n'olunaku yeerabira lwakumeka yes nze njira kulegeza olwaleero ennaku zino olusinga ennaku zoba ziri mmeka naye nga ddala nzikoze mala kutunula ku ssimu yange tukamanya nti olwaleero zinaku lwakusatu lwakuna kati ndaba olwaleero twaze olwale ku mande naye nkyalulaba nga sande
kuba embeera yenyini kuba kaso sande kyamanyiira Nga bwe wabadde ku Saturday Sunday, ne leero namanyiira nti bw'oli. Saturday olina kubeera waka nikati bintu webeera ateeke buno restaurant abantu bakade bagulewo ningateekamu tekawe togenda kutuula wali genda gyokojjayo obenga okoze eki akali abantu baddemu bamanyiire buli otambula n'oyiiya Katonda alina ebintu byakuleetera n'ova ku kiwa tolaba n'otandika okukikola kyokukiraba nze ndowooza ntibyalokoze eki naye zino bizinesi ennene ezina ogwama nti bajja yinza okubeera abantu bonna bonna wanene akiri azireka alabe embeera bwejja okukola ki bwejja okubeera yes tulekereyo akagambo twalabe ekyokulabirako nga bases emmotoka eza bases agikola transport ey'amaanyi eyagira agikola ki agireka in fact aji tulekereyo akagambo yes bannayuganda batulaba bannayuganda njatwala omukisa guno okubategeeza nti kusooka kyonna nti Uganda si yokka yokka eyise mu kintu kino ffenna tuli wamu tulwane wamu ng'eggwanga ng'ensi ekikulu olwaleero twekuume buli kibulamu kintu kyonna kyonna kyoyinza okufuna ate okuba okifuna ng'oli mulamu buli lwobanga omulamu buli kimu gyepanga okikola ki okifuna so nze ndowooza twekuume tutwale amateeka g'abasawo mpozi n'okwebaza ennyo abasawo baffe bakoze omulimu olwaleero kyobalaba nti pulezidenti kata batandewo gavumenti eba sayansi bakomewo babenga bakola ki kuba bakoze omulimu olegedde nawulidde ku international bodies nga pulezidenti wa wano Uganda bagisuusuubizaamu ak'ensuso mu Afirika okulaba nti engeri gye bakuttemu ebintu situmanyi oba lwakuba twafunako kwobola netufuna that experience n'endwadde ezibadde zibeerawo naye bw'otunulira engeri gye tukuttemu ebintu tukoze bulungi okutwalira wamu so n'olwekyo nti twebaza gavumenti emirimu gwekoze ate twebaza bannayuganda olw'okukuuma amateeka twebaza bannabyabufuzi twebaza bannaddiini bonna abadde awamu okulaba nti buli kimu boogera eddoboozi limu so tugamba nti tugende bwe tutyo ate era nenkubiriza naffe abasiraamu Mungu atuyambe tusiibe tumaleko ekisindizo mwezi guno kwa Ramadhan tumanyi tusadde tarawih ate tukoze ebintu bingi bitalina tukoze naye yembeera eddiini yaffe y'ekisiraamu ennungi yatwagaliza bwangu bwe kiba nga kigaanyi kiba kigaanyi kakuki okulabirako bwe tuba tusaala tulina kubeera wamu naye mbadde ndaba ensaala yonna olwaliro wadde Saudi Arabia wawa kati buli omu abeera mu 42 naye ngaetteeka litugamba kukola ki kibegabega ku kibegabega olegedde naye embeera naye ate yagamba nti bwe wabeerawo embeera faana bwetyo ate tukola ekintu ekyo olegedde kakunywa eddagala twagamba nti eddagala ate balikoze mu wayini sijja kulinywa ebiba nga ligenda kuwonya likozese kale tweyanziza omulungi atulaba tetujja sukawaawo kambe bazze okutulaba tudingane nate omulundi omulala